Amatabagalu mba disikuti ya Ntoroko mwaka gwa 2019 galike gombola damba ili akanara ngalitu bidde nganeje buli na mazzi gano tegakende iranga wabula okweyongera. Amasomero ga primary okuli umoja Luangala ne Kachwankumu nago galugendera mu era ekitongole kya UNICEF kyekyayambako okufunira abano weema abaana okufuna we basomera. Wabula kati oluvannyuma lw'ebbanga lya myaka esatu weema zino nazo zikaddiye era abasomesa basanga obuzibu okuzisomesezaamu. James Asingwire omusomesa w'ekibiina ekyokutaano ku ssomero lya Umoja tumusanze akakalabya nnoni ku ludda lwa weema olumu ate nga ku ludda olulala ekibiina ekyokuna nabo babadde basoma wabula ng'amaaso bagengese mu kibiina kirala. Ono atubulidde okusomoza bakwasanga mu kukola omulimu gwe. So they are attracted by each other when they make noise. If another class is disrupted by another class. Benson atujune omukulu w'essomero lino atubulidde okusomoza bakwe basanga naddala mu biseera by'enkuba. Tenti zino zimaze emyaka esatu ate ziri mu mbeera mbi. Zaagala repair ate teziri repair lingwa. So tusaba gavumenti ekole ekisoboka kulola ngu yaleta tenti endala nuko abayizi bongere kusoma. Enkuba bwemala kutonya ekuba abayizi oba kuba bali mu kusoma etawanya nnyo. Ono era tutegeezezza ng'abasomesa bwe basanga okusomoozebwa naddala mu byensula era asabye gavumenti n'abantu ab'omutima omulungi okuyamba abaana b'eggwanga kubanga bazadde baabwe tebabawa byetaago olw'obwavu obungi obwava ku bintu byabwe ebyafiira mu mataba. Nasanga omwana n'ekihano na talibana na kasente waka tutalibaniza nogoroho padi vitaito nono misikuwena alikubi nato mwana mugamba wanzo ugende muka waragaru kanyenji chino wendo sango mwana na koraki na yesu. Abazira kisabe gati na mchitongole cha Western Uganda Humanitarian Platform tusanze baddu kilida abaana bano n'ebintu ebikozesebwa mu nsonga z'ekikyala kona abakyala ab'embuto mu kitundu saako n'abakadde n'ebintu omulimu amakiiti ensuwa ezirongoosa amazzi bulangiti n'ebirala. Enkuba buli weetonya oba enkuba tetonye babaddenga bafeesinga amataba kati abasinga tebakyasobola na kubeera mu maka ge baali gabeeramu amasomero n'amalwaliro byonna tebakyasobola bigendamu kati kyekyo ekituleese leero okuyambako ku bantu ba Kanara. William Kasolo ssentebe wa disitulikiti eno atubulidde ng'amasomero agaakosebwa bwe geetaaga gavumenti okuvaayo mu bwangu okutaasa embeera. Amasomero go gagwawo masomero asatu ga gavumenti Umoja, Luangala ne Kachwankumu amataba gaaga kuba ne kakati gakyali mu maazi kati so embeera yombi kya garanti gavumenti etekemu amaanyi tufune ettaka just like 500 million can secure us a land abantu tubayambe bazimbe settlement ez'olubeerera. Abantu abasoba mukenda be bakyawangalira mu nkambi ez'enjawulo olw'amazzi g'ennyanja mu Tanzige oba Alberti eyabooga okuva mu 2019 n'okutuusa leero. David Bukenya, NTV, Kusawe.